Ebye takerekana na musigansimbi Ismail Muhammad na Abatuuze ku kyalo Kazinga e Naggalama mu disitulikiti y’e Mukono byongedde okulanda Abatuuze. Bwaweza okuba mu mbuga minisita omubeezi w’ebyettaka Dr.Sam Mayanja nga bamulumiriza okwekobaana ne investo n’okubagobwa ku ttaka eriwezaako obunene bwa yiika 87. Atukwenya tujjeko obumondemonde bwaffe ajeregerera abataku omunaku addukirewa omunaku alagewa. Nakuza mwezi wa 25 mwezi wa 15 mwaka guno twakulage gulire nga minisita Mayanja agenze kutaka lino chokera choka mu lukiiko mu yasalirawo nti ya musigansimbi ekyaviirako Abatuuze okumukaliramu ne bamuwalawala okumutuwala okulimulambuza asobole okusalawo byasalawo nga amaze okufuna ekituufu. Nkuza enkadi ye ntusa n'okutuuka mu magoba kisirinaawo kibanja. Kyokka oluvannyuma lw'okulambula ettaka lino minisita Mayanja yeekyusa n'asazaamu bye yali asazeewo ebyokulagira Abatuuze okulya amuka bawe investo mwaganya okwese ttaka lino abalima mwena mwogere maso okulimemeria wakati mukulambula musigansimbi alabika nga atamanyi ttaka lye kyeyaliyita ekyatabula Abatuuze nti Abatuuze wano balinako bulinyi ki balinako bulinyi mmere yaabwe. Wabula okusinziira ku Abatuuze ekiseera kino investa yakozesezza olukojokojo n'afuna ekyapa ekya freehold okuva mu ofiisi y'ebyettaka mu disitulikiti y'e Mukono bw'atunatandika okubasengula nga yeeyambisa poliisi n'amagye era nga yatandise okuponda ettaka lino n'okulisibako olukomera nga Abatuuze balumiriza bamuweereddwa minisita Mayanja nga baagala Pulezidenti Museveni akomye ku minisita ono gwe boogeddeko nga takyalwanirira baabibanja. Kati yeyongeza kino paati okubeera ng'akola ki agattako kino kifudde nakifudde kiki bali bayita ku mutibuli kati bo emmere y'abantu basaaye buki emmere basaawa busaayi muyindi atukuba ku bibanja ayagala kukwalawo obukwazi era akozesezza amaanyi mangi ebbanga lyonna nzize nkwanagana nabo wano paka era bwe yatusingiza amaanyi n'apimako olungi tetumanyi oba yajja tuyamba oba yajja salira muyindi kati tetukimanyi wakati awo ekiriwo emmere yonna bagyonoonye. Kyokka minisita Mayanja bw'atuukiriddwa asambaza ebyokwekobaana ne investa. Tewali kyakolebwa manju tewali nze okujjawo senga nali nzijayo ate kuleeta mitawaana sandizi. Olwa interest senga interest yali emu obaolyawo nandigirangiridde mu butujjuvu bwayiyo neggwa. Ni interest ya watu wananga we nkugambi investor the vivanja holders the school ni family eri yaba wekifo tutase Mr. President abakulu be watu wate batuyambie vayo tutase nafa tuli batuuze tuli banasi wachi tulisibwange ebyo munsike ebyo kutale asubizanga bajja okuddayo mu kitundu ekyo okwongera okugonjoola ensonga nga ripoota yaake ewedde nja kuddayo ne ripoota yewedde gisome mu bujjudde mu bantu bonna nga ekikizibwako eyo yejja okuba implemented orderly.